Taliko DJ nina. Era ne obuzo yakundabidde. Siremererwangako mulimu gonna. Ekitegeeza bulijjo mmwe mututtira abantu. Gwe neesiga bwesizi wabula tova ku ndagaano. Gwe mpa mulimu weesirikire. Omulimu nagukowadde. Gwe weesirikire. Naye lwakuba neewuunyisizza. Enkofiira ezo zambalibwa abantu babi. Bali nga nze. Akakalimuleka kulema okwekolera oyo mukadde. Mukuba soketi eji. N'agweri tayinza nakuddangulu. Pozi wangambye muzeeyi wa ina emyaka emeka? Muzeeyi kituufu akaddiye kuba ali mu myaka 8. Abomba kuba bukuba soketi. Mukuba soketi eji. Lwakuba gwe mukama wange nali sosegereza kugwe. Soketi eji n'agweri. Abo sikozesa na majambiya. Aba abakadde tubawummuza. Ate nze kakubulireko ku byafaayo byange. Nzolaba ne mama wange ne taata wange. Nze yabettira. Bali baneepankirako. Olaba nzita abanzaala. Ologo mulimu gunnemerere. Era ezo zo ndidde za bwereere. Lwakuba nti ngenda kukolera. Mwana, ekyo kinzizaamu amaanyi. Wagagga wadde dda. Nze kyenjagala. Musaanyeewo, then obulamu bubeere nga buvuddewo nze nfune ssente. Eyo ye saddaaka yange okubeera obulamu bwange okweyagala. Gwe kasito nkakasizza nti ogakunsasula bulungi. Togenda kwefuula. Empeta eno ogiraba erabikewezezza n'30 nga nzita. Gwe kasito gamba togakunsasula ebisigadde bindekere. Kati otandika ddi? Kuba byonna tubyogedde naye simanyi kati. Tompa mateeka. Kuba ku bantu bonna benze nga mpumuza sigwadde nga ndagira. Gwe mpa mulimu ebisigadde nze amanye engeri gyetambuza emirimu gyange. Kyenjagala kiri kimu kwekola omulimu. Nze siri mutemu. Era olw'embeera eno gye mpitamu naye nze sandyagadde muzeeyi wange afe. Naye olw'okuba nga njagala obulamu bukyuke kaafe. Kati ekyo ky'oba omanya tova ku mulamwa. Nze okukola ngenda kukola. Kiwedde. Singa tobadde na boosi wange sya gwe mbadde nsookeramu nenkulaga nti okitegeera. Ate tongezaamu kuba nze nsasula. Sinza kutta tolwani abagenza okunsasula. Sya. Kiwedde katibula. Ekyo kiwedde tokomawo wano nga tomaze mulimu. Yinze kompadde omulimu. Gwe weesirikire. Abawala bawedde. Kati muzeeyi afe akyulira okufa bwe kuluma. Akakase nti ye yazaala oba amagombe ganaawulira. Kiwedde. Kulika yasebo. Kwega tombalira mudala magezi. Abonda bakama tompita pusi. Mbega wange ate kati nabo. Tunemolirako. Mbalamu amagezi. Omanyi nti zino zisaawa zange mwenkomerawo nennaabako nenerongosa nendyoka ngenda nkole ku mirimu gy'abakama bange nga mpumuddemu ekimala. Naye ggwe n'olyoka ozunga enju yonna n'ogisiba okuva ku makya. Ndi wano ntudde ninga kiwulenge. Guli eyo nnyabo ozunga ovaawa. Kwegamba bwe nakwagala nazza musango. Nedda nsonyiwa mukwano. Tunnefukamirira. Bwe nakwagala nazza musango. Tombaliramu ddala amagezi. Kwegamba olaba nadiba. Sina mulago nsobola kufuna. Nedda era mbadde sizunze. Mbadde ngenze ko wali just mu saloon. Nga ngenze ngamba saba banterezeeko enviiri. Naye tebazitereeza nazitereza nga ndaba obudde bugenzo oyinza okuba okomya okwekomawo nga nnyanguwa. Gwe nga tomanyi ti zino zisaawa zange. Ziwasazeewo ogenderako mu saloon. Kwega tombalamu magezi mukazi gwe. Bwe nakwagala nazza musango. Nedda nsonyiwa mukwano. Tunnefukamiriza. Mbalamu amagezi. Bwe nakwagala nazza musango. Gwoli ku kyalo ozungu olabika wenna wunya ntuyo joto otunka. Tofaayo mbega wange naawe. Tonneemolerako. Nzikakkana biki? Nzikakkana kyoyinza n'okuba wazunze kuva ku makya tolina ne ke wafumbye. Wafumbye? Kale okufumbako mbadde sinnaba bigula. Kale n'omutunuulira. Okuva ku makya ozunga tonaba na kufumba. Kati nzikakkanira okukakkana waitinzi. Kati onkujjawa. Nga ne wakati wali kamere. Tofaayo ngenda genda wali nkugulira ebyokulya olye naye toyomba kasita bansasudde omusaala leero. Baakusasudde? Hey. Baakuwadde? Owaayi. Kati omanyi ky'ogenda okukola?
genda ofuneyo kilo z'ennyama embuzi 2 n'ekicupa kya juice ekinene oba n'ekicupa kya soda onabanga njagadde okuwummulako kyenanywako mpolampola ongatte saagala nze kuneemoolerako lwakubanga nkwagala nnyo musawo wange era singa tewali musawo nali badde nga nakwesonyiwadde n'ebyo ebintu by'okola bibi kati genda otetenkanye kati omanyi gulawo bwenzira mu kugulawo ngenda kulwawo wabula kwata ebisumulizo gwogirenga okugulawo nze ngende nno n'ebyokulya neggulire bw'ogenda oleeta ebyokulya kilo 2 ez'embuzi ngenda zireeta ate kirina ozi idduka naye toddamu kuzunga nkwagala nnyo mbadde nzijjawo banange mukama nyambye nenkusanga wano kolayo kyati nze mbadde nkwetaaga ensonga zezire z'emirimu era ekyamazima badde nziza okugamba ti tokyusanga ku birowoozo byo nga gwe naakugambye njagala bamba omulimu gwo ngwetaaga ekyamazima bano bo tebakulimba bano nze mbadde mbasinga basiru tebalina kye basobola olaba nze nkyakugamba lindako nono topi ne bbaawe badde nsoma nabo mu kibiina nga be basemba nga nze abakulembera ekyamazima nze mugezi waabwe olaba n'okubaliisa nze abaliisa n'okubasuza nze abasuza tebakumalira na budde ate gwe wandaze amaanyi wandaze nti ojja kusobola kubanga ekisookera ddala buli kimu wakikola bulungi ebyokulya n'ongulira kati sirina nsonga lwaki sikuwa mulimu era nze kuva dda nkimanyi abaganda omuganda bw'omwokyayo akantu takuvaamu era mpiseemu n'akasente kange nengamba owaayi kankokyeyo ekyebiri tomaamu bambi nga neeyanziza ekyo emirimu nno ojja gikola bulungi banange naye saviyo oli omukujukuju obwedda nkunonya nyofu butukura muntu nga sikuraba neba onaye oli muyayi oraba nga goye bwarabwara oraba oli mukujukuju ogenda nonye waka ninonya saviyo araziwa kumbi gori wanu waze kumugaga kumusinkana kyonko ogenda nange ngandina ekirowoozo ekyo ngunzije nsinkanye omugaga wama mugaga nze kyengamba nze obyono biveeko era ebyono bime amazi bisirire nze dwaliro ebyo nakugamba jetago omuntu nga wa mutwe nga wa mujagujagu nga bwonda banze topi njari topinga ndi topinga njongereko ebyono bireke nawe temufayo buli omu nja kufuna we mmuteeka mwe mbere bakakamu mungondere mumpulire mumpe ekyo kyemba mbasabye naye yangu watugenda anafero kufura inenge gyetawanyamu aba tujje tugikyusa era kyendaba kubanga obanga alwanagana naye maliriza naye Priscilla so kompyuta z'etaano zengambye ataano zonna zeetegese nga manyo gyazeetaaga webale naye sabira gyendaga ssente zo nzifune kubanga njagala nkusasula omwezi gwo ogwokusatu obe nga tokyamanja nange mbe n'eddembe ndina okukusabira kuba ebintu by'okumpanga ssente obubi nga teziggwayo kuba nerandiyo ditakyagala mba neetaaga ompe ssente nga ziwera kuba obutuuse ojja tuuka ng'onsasulako omutwalo 2 nga tozimalayo kubanga omuntu waba ayingira ennyumba asasula myezi 3 kati fuba nnyo ogwo omwezi oguleeta olwaleero ogubulayo yo sijja bisobola ngenda kikola bulungi nga bw'okyagala ndowooza tugende shiba okugenda tugenda negwe osuubira kudda ssaawa mmeka ba essaawa ng'emu ssaawa emu eyo si wala nnyo ate wala watya aneze nsuubira ssaawa nga 10 oba 10 ngenda bba nkomyewo ebisumuluzo gw'obiri nawandi bimpadde nze nengenda nabyo kuba ngenda kusooka okudda Priscilla tonatandika kutuuka kukuwa bisumuluzo kuba olwedde n'omwezi gwokusatu tonnagusasula ate nzija ntya okuwa ebisumuluzo kati bwonna osasula omwezi gwokusatu nga bw'oŋŋambye nja kukwata kopi njikuwa naye saawa zino tekisoboka naye leero kyalumu nkwata eri kopi endala gye nalabye gy'oba ompanze ngende simanyi oba owulira lulimi ki kati ngenda kukola nti olina kujja mbeere wano ng'omusiru bw'oba tosobodde kujja kubeera wano ojja kujja ku botiiki owa Bridget oninde tugira tunyumyanyumyamu bwe tuna amayizi onyumyamu nga tudda babiri naye shiba amazima lowoozaamu singa obadde gwe eri waggulu gye ndaga nga bw'omanyiiyo ate nveeyo nzikirire wa Bridget emmanga olwo olugendo gwe munno tomubalirira otandise n'okuwa amateeka ewange w'otannabasasulira ku malayo naye nkikusabye bwalumu si buli kaseera wandibadde ombalirirako nange Priscilla ekyo kyenagamba saagala muntu yeemulugunya ssaawa zino kati wemulugunya tonaba nakumalayo lenti otandise kwemulugunya
woba togenda sobola kujja kunnindo bakutuula wano gwamanyi kyogenda okuzzaako tewali buzibu kati tolina kumpa amateeka ndowooza tugende kale nyina kyensaba shiba engeri wa bodawo gye yazedda nga akulinze munsuleko ali mu kasitenseni nenyeri byanza wa 10 Antwane gyendaga ekyo tekijja soboka mukwano ate lwaki boda nyingi kukuba olinnya eyiyo nange ninye yange ninze ekirungi ogambye wa boda wange ninze kati nawe genda kukuba okwate boda yo ogende kuba gy'olaga sigendaga naye ekkubo lyerimu nkugambye wali mu kasitenseni si kuntuusa gyendaga kitegeeza ki ng'ekkubo lyerimu naye ekkubo lyerimu ekyokutwalako tekijja soboka mukwano kazi wattu jakumiikiriza buli kimu kubanze nasaba obuyambi temufaayo buli kimu kigenda kutambula bulungi mugaga mbadde nkuleeteddeyo akantu kubanga to bisente ezo wazi iyi nze ndina sente naawe kubanga abaganda nategedde tibaagala enguzi abaganda ku nguzi tibasalikako musalika kisokozera ezo ziri sente 8,000 ningamba kankuwe ku muganda enguzi ajagala netoponyiziza nnyo bulijjo tubulwa ekyokulya waka ng'olina sente ezo zonna omukazi bakugamba tabeera nakake botaraba tononoozangayo nnyo nze ndeese nze omulimo ngwagala njagala eddwaliro limpe eryabarato bimamazi bisirire katono mu amaaso ogenda nkunoonya kumbi wazze wansoose kati olowooza mbadde mugamba ki olowooza mugamba bya mirimu obadde oyagala kuwa omulimo ffe ngwatuveeko kale ndikubwangwera kambaleke kubanga ngenda wammanga wali ngenda kunonera mwami wange byakulya enjala emulumera bwebigere bino nange no mbadde ngende no lwakuba ninda bamwe kale kambaleke netopo oli musiru nawe ate musiru lwaki onondoola kati nkurono obwera sikunoonya ezo sente zonna obadde nazo mu nju nze mbadde ntopiika ng'omporampora nga bulijjo tubulwa ekyokulya mu nju ng'olina ezo sente zonna kati nze omukazi bagamba alina okubeerako n'akasente ko kwekuumisa tolina kyonga obadde osigala nebbaawo onoomuwa obudde nze nomvaako nze ndina okukakasa ono eddwaliro alinkwafe onyiiga ki kati naawe balaba kati naawe tomuwadde akasatiro basatira